muganda wange muganda wange asiime yavaayo wano n'abawoninga oba gwali mwezi gwa 1m0 baninfact twavayo wano netubagamba nga lumbu yaki ali musibe twavayo wano ne tubawooninga mujjukire netubagamba mu7i apulaninga okwatakinga embas ezeuganda ate mu7ni kino tannakiruulinga out m7 aplaninga n'okwataakinga embass es e uganda kyova olabanga njagala mu infomingae international comunity especiallyabalina twit accowunt mu7 aplaninga okwatakinga embass euganda so muganda wange asiimwe bwe yajja n'abagamba yabanyonnyola n'abagamba nti mu7 apulaninga okwatakinga palamenti museveni apulaninga okwatakinga embas ekyo kyonaabano nekibagamba museveni naabano nbalimba nti bunerza eecriyaaeuanda bunereowthedomestic affair of uganda kino njagala kukibagamba era muaaamba naye baaamba eetic aai naye bungereza webanabakwatako kubanga museveni kayaala kyayagala ayagala ebintu byebitambule kakati bwetwajja netubawoni nga nemugamba ti fe tukola propaganda buli kintu kyitubagambamuawano namugamba tukola propaganda twefiriza obudde bwaffe bunoyentis nbonabeera naolmusiramronara nolmki ono omusajja mpaawo atali kaaba

even nifune bwoba ngaolyani museveni yali asseeko mukazi we museveni nawulira mbu mbu bino ebulumbu yyabitugamba nti yatta taatawe okteger naye njagala obmna tona postinga nti god protect yo country njagala okubagamba nze mu faith gyennina obusiraamu bugama nti bwolabanga ekintu ekibi kyogereko bannange enjogedde ku museveni ever since mwembera ne kapasity every time wembera ne free time kati nine dakiika namuttaano njagala okubagambe obubi bwa museveni allah tugamba nti bwolabanga ekintu ekibi kyogereko kitamwe kyenyinyale mu7 namutamwa mu7 nsiba mwogerako mu7 yantama naye gweogja wano ku internet wano notipingambu good protect uganda katonda yakuwa emikono Ka, mwalimu abantu abalimu mmwe awekweka obwekwesi mubere bafuutu sogars kera kumaci ogenda otwitingira america Embassy. ogigambe nti ebintu ebyo byewalabye

wawawulira nabulungi webakera kumaa nebagamba nti muhamadi kati ndaono rdc wakampala hudu huseini nomutunulira hudu huseini njagala kkugamba eriyasirukwago nsereko muhamadi semujuanda mwemwenaaate nno kino tekikyaliko busiramu naye ate museveni yeyatama omusiramu yeyamwetamwa ove bweba ht omanyi waliwoekintu ekibeerah bwetubatugula wano sices waliwo eziva ht naye waliwo eri etra ht museeni ye musilamu yamwetamaetra h okitegera kakati tubadde tuliawo isima namugamba isima bakkozesa kati ndabye kano kashibaga kato kali mukeditinga bino bifeka e vidioz kabitambuza mbesimanya en ye anga esoka mbusimanya ashibaga kato naawe bajjaku kuva kumutwe katiisi mookedde kumacya oli mukurajana bino byorajana bino alita omuntu aliva musilamu eyo nlgn naffe tugiganye kuluno tujiganyecmi keno abe kandiwo tugiganye kena obakwata osibemubateme mulimanyalenga ebyo biinvestigetioni byamwe tubiganye mubikozesa ttima mubikozesa butagala busiramu mubikozesa omutima gwonnagona nenga ti abasiramu bali jas pacen olunaku lumunja kugamba waba ahinga omusiramu amensaba omuntu wabomu mugaitoyingira ku palamenti nekayingira mwino olyokoogite kuba mutuletedde okugamba yokke kasitamututaddembasiramu ebatemu katwakire lmomutemu bayayiza otkma kati nmwe mutta abasiramu nababomubwekubatsosoowaliwo omuramu al ti omusiramu ye vicitimnemo aatikosijja kumuwangalako mulina abantu abalieyi abeerimba mbemwagalamu ni okuka na mulibasiramu mbalaamimrimbambaaa mtunza emizikiti gabasiramu mtuta etaka lyabasiramu emeamwagala omuzikiti wemmengo abasiramu mbatunulira ni ono cifka simanya yani onwekampala mukadde mmwenamwena waalimba musavini aalimba wallahi belahi alahimusaeni aagala

tusobola okukugyako museveni ffe abasiraamu museveni bwetukeera ku maca netukugamba nti era kyova olaba nga ekikubezezawo ospreadinhelis nebafeeke bo bano bigavumenti byebino byebafeeke bino byolimbalimba nobalimbalimba nojja notugamba nti nnoki nti ffe twakubya abantu naye museveni njagala okukugamba nti nmmwe bannauganda mwenna ekyategesezza be mwezo mukampala twajja ne tubawooninga ne tubagamba museveni apulaninga okkuba embas nga lumbu ya ali mu komea yali apulaaninga kkuba embas yattake nemuwakana kati museveni ya demonstrating dde ddaladdala ate nkwewazaggwe ng'oli wa nup muganda wange nup yanli muganda wange mathayas mpuuga nkwewaza ngaoli wanuupu ngaowagira nkyukakyuka dont follo into the trap of museveni mterrorist attac uganda there is nothing like that tewali baterroristi bazze ku ataakinga uganda museveni yekennyini nyini ezo beomu zonna twadaba demonstratingdde eggulo bulungi netubawuulira engeri omusajja ono zabaddeemtecontrlled egzabadde remote controlzobemezo okiege zabadde remote control naye mu7 okukola ekintu ekyo yabadde amanyi lwaki ayagala okukola ekintu ekyo lwaki yakikoze mu1 hours ego yatwitinze n'agamba to the ugandan special bazuzukulu tuday at 10 hours 100clo sampigs in reality manipulated and confused bazzukulu apparent e brew themselves p o near the igg office and the other oe near the cps a mukiwulir ekyo njagala okubagamba twabagambye ggulo ne tubagamba nti omuntu aye blowing up aba atagetinga victims tewali mu hisitory era bino bikusookeddewamu uganda omuntu akeera ku makya neye blowing app mbu ayagala okwetta yekka yekka ekyokubiri omuntu bwe ye blowing app mubuuze abaisirayiri wano wentudde wane iland wano waliwo abaterrorisit mweabali awe bungereza be muwulira be bayita ba ira irish republican army mubabuuze Bakole bata gettingabakuba Zunguba, bakuba Bangereza wane Manchester, Manchester bombing bombingswudila. Ne there is nowhere. Wola yo muntunga ye blow ze up himself. Ne yekuba nga gum seveni waze. No limba limbaantu. No vio no gamba. The real pigs are people like Ensubuga, the so-called Sheikh that confused the young people in Weza. Ostegera. ovuddeyo nowanamanya bannauganda bannange prapp yosox ekawempe muzirimubatugambanga nti por ap yosoix engeri gyetwali twambala emirumu aitheni nnga tikya waakugambye nti beera ngaostylinga app eno mu europe tukyita kutu style pp there is nowar a terrorist eybln

waliwo awa enanga amafuta kumei mwena mwenna waliwo neibaw enanga nange eyo agwana ejjinja ku mutwe nasooka ategeera enanga navayo nakugamba mbu baterrorist twabategedde nebaleta amanya gabasiramu nbagamba mwategedde mutia abantu baabwe donow euganda temulina intification

waliwo abanekanya nebesi je mbuimyanekaa nebesije okiteger kati how do yo cam to conude the identification of a person nofuna amanyage mubutufu museveni lwaki olimba nyo abantu lwak olimba lwak olimba bantu kandabegundi julias ogambia otya julias reni ogambye julias reni eyesi kamalok julias bambe badde n kusaba weraba okteger so abasajja bano njagadde okubaletera ekintu kino nga sinabakuleta nsonga lwaki bano abasajja bt ok kansoke nkole kino abasajja bano waliwo ensonga lwaki balesa ebbomu zino mu kampala yina batandika okubeera nga batesitinga ekintu kino singa bakireeta kigenda kukola oba tekigenda kukola njagala muwandiko ebintu bino wammanga abasajja bano baagala kugetinga redovu bannauganda mu kampala

u njagaagamba sitaani oyo gwemulaba sitani alina ekisa sitaani tagenda mukifo kyebasinzizamu sisitaani muzikiti tabeerayo sitaani yapromisinga allah namugamba nti abantu abanakwekwatako bonna bonna njakubera nga nsteyinga away from tem nye abantu naokekwatak nay njegara obagama museveni asa abakkiriza museveni asa abakkiriza museveni asi abatakkiriza museveni asa abakafiri museveni ase buli kimu oba kiteger munindeko muninde munindek munindeko munindeko nyina adiyo gyenjagalo obba pula eingira kakati bakadeidei ba museveni b isima ge musose okulaba amuddeyo kubanga isima ategedde nti kati ekijja bagenda kukwata abasiramu abasiramu bebagenda okukwata bagenda kukwata muganda we bagenda kukwata mama we bagenda kukwata mukwano gwe kati abantu abasinganammwe mwenna aababadde batawagira national unity platform mutandise okulaba ebintu ebigenda mu maaso so abasajja bano baateze ebomu baagala geeti nga red ov bannauganda kakati njagala okubagamba njagala kino mukiwandiika olwaleero nkyogedde olwaleero nga lwaku3a ngaennaku z'omwezi ziri kumi na musanvu njagala mu kiwandiike okuyingira ekibuga kampala gye bujja ogenda kubeera ngaolina pamiti nkiddamu okuyingira ekibuga kampala gye bujja ogenda kubeera ngaolina pamiti fairure to that togenda kuyingira kibuga kampala bagenda kugeti nga reed ov taixi zonna

kewandegeyaawo kurawund kubanga nze nvside z eyo mu north eyo gyensinga okutegeera bagenda kutekawo geti ngaokuyingira kampala olina okuleeta pamity nababuulidde kukyendaga muntu nayebagamba nti buli alina endaga muntu ngagenda ku expirnga make sure naye wano nga sinabakulandagga mbadde njagala era message eno ngisindikidde securitarat geno wange abantu ba nup ne purezidenti kyagulanyise bwo njagalaosembere wano bannange muntambuliza e vidiyo enu olalongo navaayo emabegako wali nambadimandinga nembabuuza covid repooti yammwe nga ekibiina ekikulu kubanga ekibiina kyaffe tulina shadow cabinent eno sibuuza gundi sibuuza gundi njagala kubuuza mathyas mpuuga menashow abinet mwana eminaforeign affaires mwana emina justice ministe wae waheretheyan abasajja baleta nebatukwanga ebintu bya covid mwagana okuvayonational unity platfom neripot yamme towards covid ebintu bino tusobra obikompairinga museni buli sopes zaintrducinga mwenabanational unity platfom mulina okuvayo nzamme eziri oposit oba mwaguringa nazo museveni bwakeraku maagambanti afe dimen muvobno caffe is not like this kakati museveni avuddeyo akoze obulumbaganyi ku kibuga kampala minist wasinistewaneafairss minister wa intenaffairs ngava mu national unity platfom oba yonational unity platfom ngayo d ou guys b stories za museveni ezo zaliwo zalimba come up with your report okusinzira ku buvidiyo be mulabye okusinzira ku response ge museveni gye yakoze museveni avuddeyoakugambye nti abakubyebbomu babategedde abantu bakedde ku maca n'gamba nti be bulowinze bonna bona ne bafuuka ent pieces naye n'akuwa amannya gaabwe amanya gakuwadde takuwaddemu yosefu takuwaddemu gundi akuwadde abdulu akuwadde mustaha ubanga mwe uganda eddiini yobusiramu mugijagingira kumukionaty platfm cam p wit yo report no ekin ino ubanga gebujjonoomusajja atestinga waters aoia ebasf paspak

iswathe biggest gundi security thrat kino kintu mukyakitwalanga ekyokuzanya naye mugenda kulaba ekintu kyekigenda okukolaki runi edwardo ogambye mbunup tekola bintu byakupakuka my friend vaayo okole gundi nup muvaeyo mukole news gundi muita ab amawulire kubanga oredd mwandibadde mwasesinze dda kiki ekigenda mumaaso ono omusajja agenda kkeera kumakatugumbule abantu baffe ono omusajja agenda kkeera kumakatugumbule abantu baffe sebo purezidenti kyagulanyi what is your report towards the bombins the recent bombings gwe wabiraby otya abasajjabo bakubriefinze batya mutukkirize tuba brifing tubalage okusinzira ku point nga pato bweyavuddeyo pato muganda wange wakoze vidiyo yoyeggulo nakoze vidiyo n'abantu abalala bonabona bakoze vidiyo omutuwuliriza purezidenti nze ondaba patoomulaba asiima omulaba twakugambye theris noware e socide bombe kand blo up himself nga tatageting egundi ebyo ebimotoka byebatadde awo ku cps byabadde bimotoka nga bikadde byonna byona biki yate nabagambye vidiyo eyasose gyetwasose okupositi nga purezidenti se bonnazuanzuamviovidiyo m temwbaddemu bapolisi naye twagenza okulaba nga balesa abapoliisi babapanze babataddewoawo ate nembabuuza muuna lwas abapoliisi abagenda okulabikako balabika abasinga nga bambadde ebyambalo byagrini lwaki bano babadde bambadde ebyambalo byakaki o mwenge national unity platfom muvaeyo mutubuulire riport yamwe toad he cent bombings becaus bagenda kukwata basiramu abagenda kukwata bannauganda babatte bamalewo bno abasajja bagenda kuvayo negundi zabwe ati mulaba buli muntu yenayenvayona buli kim avayo nedecision ezitalibaja keerakumaaakugambe ntipalament atuurabaakerakumaaakugambe ntiekatuura nuvayoananemutubulirekokigenda mmaasoaranaty laiinakang yo ne ripot yammwetnbonate o nikimanyi temusobola kukugiranaye mwokusinziira gundi mugende mufune mu vidiyo murabe vidiyo zonna zonazonna kweziri vidio ku intaneti response ya police wastaponap yte wastro national unity platfom msaja bagezi musajja louis ongoyo oli musajja mugezi mutuule ku komputa mugatte on plas on luis imanya mufumbira muli basajja bagezi kubanga ekya covid mwatuula nemusirika mseven report ye gyeyavaayo ne covid e uganda sassessment gyeyakola ku covid euganda nemuvayo nemuacceptinga byona mb agenda kkola ki an gena kola, chi, kola, e, gundi, kola e, e, jabs eddagala erigema abantu nebabba sente nbazba nebazitala twabasiiba wano nga tubagamba comeup with a report on covid in uganda nga temunabagende eyo mukosasa simanya kugulubira eyo byobam necrity eae nkugamba kino nga nyina experience mubyobulamu desimunae kaja mbo naawe bino ebintu byembagamba mbibagamba bwe mbanange fetwajja kulwana fekino kyetwajja twakigyako nga twagala museveni tugenda kumugyako kwala ali iseger npmuvayo ne ripot yammwe toards these cent bombins muvayo ne pot yammwe bwemulaba ekintu ekyo kiri bwemulaba ekintu ekyo kubanga ye museveni agenda kwetaya agenda kuvayo buli muntu avayo nedicison e bakuambe nnukati ekiddako emizikiti gyona bagenda jigaauampao kino njagala kukibagambanabino byebintu bymuseveni byatagetinga neguruupu ye bagenda keraku macabakugambe nti abasajja bano balabidwako kumuzikitya enakasero abasajjabnbwa bagenda kuooka baggala omuzikity ogo bwebanaggala omuzikity ogumu nga batestinga waters kubanga bakedde ku macaba neminzi amanya bonna bonna nga amanya gakisiraamu amanyinotusenti gakisiramu kubanga e musiramu nejoni aba musilamu obusiramu ba korwa sam eeainabramtaha bna eairo waiyo baitataaeairo negypt waiyo bakaturii aitabmstaha tbabas nobsiamu ba korwa muvaemu ekyo ekintu ekyobusirusiru tewali nti nno diini erinnya lyabusiramu no en mburayenmamerica mraa asajja bazungu nga yebamwita tomas so muvaeyo mubuliremuseveni nti okusinzira ku kino nkinonkino atherwise bano abasajja batestin ebintu bino bagenda kuva mumulaba olwaleero ministar wa security byavudebyavuddeyo nayogera nabagambye banange nembagamba basose nebagamba adf nembagamba adf terina kapacity esobola kubula owingaki fmulina oku insistna nti uganda temuli safe omuntu owabomu bwavaayo

oeyai msiramhasanamamaamananndmpigendaso mbagambye ebom zino bazitegese baziteze foe reson point sizange zino zinjagadde point esoka bafolowers bafighters mutaget naeinternational comunity mwenadalamminternational comunity bwemuraba ebintu ebigenda mumaaso bwemulaba ebintu ebigenda mu maaso rall d ty make you happy bwemulaba uganda ngaomusajja atutugumbula bwati najja n'aboomi nga bwati eyo bomu yassa abantu abasukka mu5 ezo bomu zassa abantu abasukka mu5 naye bagambye mbu bafudde banoabebulaowinze bokkamam omusajja yalese gundi bino kubyange akimanyi abannu pu mubadde ugenda kubera nga mukomemoletinga omumwezi guno kati mwerabidde osegera mwerabidde segirinya gwe mubaddeko wano nga mugamba bannange segirinya mumute naye segirinya naye mwamwerabidde so nkibagambye mutagetinge

titulikuba nga a mukisegera what is your stand mustandingawa nga museveni tanabakuhitina another target muvayomumugambe ebintu byotugamba bifu nga mugamba amba museni nga presidenti wange oa mugamba. ntigo tta abantu era museeni vayomuugambe nti mwateze bomu because ebintu bino tebigatta purezident saobwa otavaeyo okumugamba agenda kuddamu ahitin anothe a ate wanahitin anothe tart mugenda kufa ate abantu be uanda engeri gemli mosonoamawaseirnaaaaton sabo purezident kyagulanyi kino nze nkikusabye njagala umesage en mugitaleewagulani senta

imean vidiyo zonna tuzikwate on by on ezo vidiyo za poliisi bwogeza noozitwalira fbi fbi eyinza okusiba ggwe novaayo noleeta buvidiyo bwo nga bakuleetera uuyo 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 uuyoage gwabadde ku cctv camera osobola otya okulengera omuntu oli nnti yalinabomu how kan you identify gweali ku cctv camera ali eri waggulu mu control omu how kanyou identify mbuwuuyo wuuuuuuyouuyo ate wamala temwalaze nawe yabulidde nemulaga ekintu ekibaluse bannange bano abaana b'ennaku zino kyagulanyiwatuzibula amaaso sebokagulanyiwatuzibula amaaso bino tebikyaliko okubeera nti nootulimbalimba nga museveni weyatulimbanga bano balese butsi zaabwe zebakozesanga eruweero museveni jjukira wano nze nali ntegeera wakwata obuwangwa bwonna nbuteka ku luguudo eruweero wakwata abantu wano nga abantu balikikuki nokwata obuwangwa nbukolaki mniekukaton oktegeera wakwata obuwangwa notulimba nojjawanongaoyagala bantu bayingire mubuyekera nojja nobatira bamama baabwe npynoreepinga abazeeyi baabwe so we cannot work on this technology anymoe tecinology ono yakolaki yagenda dda yaggwawo so puresidenti waffe kyagulanyi sentemu sabo plese mutuvaeyo mutuwe ripoot yammwe towards this ongoing nga nsembayo ekirala ekisembayo ono omusajja yateze ebomu zino olwaleero batulazeeko olwakiba zino bomu zayabise batulaze taget nabagambye eggulo nebagamba nti batagetingamu abasiramu kati isima ovuddeyo oli mukukaba uwa crin crocodirotiars olowozagwegoolowoza gwegsose abagambemeabasiramu mweagina nabagambe mebanauganda mwewebatagetinga ate ge tewekola torowooza nti batagetina musiramu oba mustafa ova abdallah oba rahmani batagetingagwe munauganda so mugenda kulaba ekibuga ekyo bagala kukibagjamu mwenna mu infacti ye guno omulembe guno ogujja gwagala kutagetingamme abali 35 kubanga mwe mwagala enkyukakyuka 0abali abav 0 fe tetbirinako naye balimugabal 35 kyoalna bagenda bafuulao plesi temugenda kubeera namirimu bagenda kuba kasuka eyo outside ekibuga amukitegera so mwegendereze ebintu ebigenda okujja era mubere balabufu mubere babuufu mubere bamali mineful nemesagi yonayona gofuna gituwereze mesagi yonayona gofuna yonnana banange gituwereze nammwe banange abalwanirizi ba eddembe nammwe banange bavayo okusomesa bannange muaeyom abanmuvaeyo musomesa abantu muganda wange wanogamby thear targeting muslims museveni nziramu okukujukiza nkugamba allah alayira mu quran allah alayira mu qur'ane nakugamba ina diina inda llah wal islaamu obusiraamu njagala okugamba gwe museveni okoze kitono nnyo abaisirairi babulwanyisa abaisirairi balwanyisiza abapalestine aba to the extent nabapalestine bakyaliwo museveni you are not going to do anything ate abasiramu oja k ota njagala okugamba the fistest growing religion in europe kati singa olaba the fistest growing religion in canada in america buslamu

naye nkugamba museveni nebonakola otya so bafuutu sojersnbasaba mwenna tulwane tuspread nga ekintu kino purezidenti wange kyagulanyi kommandi nga mathias mpuga avayo ne report toward these boms bannanga eb bibadda ebigambo byange salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu